baba. Hello, how are you? Hello. Letaba yali mukambwe nnyo nga yakajja. Era nga wokusetro ogezaako kumusemberera okumpi ng'aboggola. Kati tugezezzaako nnyo kubanga tumuwa obudde nga tumusomesa nti n'okola otya munnaye ffe abakulabirira era ffe bw'ogenda okubeera nabo. Era agenza akimanyira nti bw'oba okole bw'obanga ozze luli edda yali ndooza atyanga agamba bano bayinza bagenda kunteekako obulabe. Ennaku zino agenza akimanyira nti ono yampa emmere yandabirira yayongosa w'ensula. Kwegamba w'obanga ozze ennaku zino tafaayo okola ebibyo naye n'abanga ku bibye taddamu ebyo byakuboggolanga eddawe nga yakajja ngeri gye yali aboggolamu ng'atiisa buli omu ng'ayinza okuboggola naye n'ogweri. Ennaku zino taboggola takola ki akuleka n'okola ebibyo mu mirembe era yayiga n'okuyiga nti w'oba oguddewo olujjo lwanga yagala ogende ng'oyagala agende eri kitegeeza ngenda genda eri naye edda nga yakajja ng'olina mufoosinga n'obeerawo n'oyimba mukwano fuluma deeno n'owetottolako naye nga wa nga tabitegeera. Ennaku zino ggulawo obuguzi n'akola ki n'akulosinga nadda eri oluusi n'afulumamu ne banne awulira oluzungu n'oluganda kubanga era tukozesa luzungu na luganda. Wadde nno empologoma ensajja egambibwa nti nno yesinga obuvunaanyizibwa empologoma enkazi ate yeyeetikka obuvunaanyizibwa obw'okuyegga ensolo oba ekyokulya kyonna. Ekyewuunyisa ku nsolo zino ate kiri nti nno empologoma ensajja eri obuzito bwa kilo 7 ez'ennyama olwate enkazi n'erya kilo 5 zokka buli lunaku. Tekyatwala bbanga ddene nnyo okumanyirira emmere naye ekintu kye twasangamuko obuzibuzibu mu kusooka kyali nti letaba gw'olaba yali omu ng'abeera bw'omu lwakuba nti twali tulina okumwekenenya naye buli lwe twamuteekerangamu akaseefuliya seefuliya nga ngumu bulungi ey'amazzi yakakwatanga n'akayisamu erinnyo lwakuba yali tamanyiridde mbeera efaanana bw'ekyo yali anywera mu kalaayi naye ng'ate kalaayi baagiteeka wansi mu kisenge. Did you see that? Kati osobola muyita n'asembera kumbi yadde agezako kukanga ekyo kiri nomo kiri alina okubeera mpologoma nga lion naye bw'atuuka wano ageza kukikola n'omukakanya n'omuyita erinnya n'omuwa akanyama katini kati yeeyagaza ky'osobola mukola kati osobola muyita n'ajja kumpi n'omusemberera n'omuwa ennyama n'omuyimiriza. Empologoma nnungi nnyo. Kye tutamanyi abasinga bwe buwanvu bw'empologoma n'amaanyi g'empologoma. Letaba oyo gwe tulaba bw'aba nga situse ng'ayimiridde ku magulu abiri ali mu mitazi nga 3 ng'ali waggulu nnyo. Nsolo nnene y'amaanyi mu kilo z'ebibiri plus by'alina. Letaba asobola kukwata embogo eya kilo 4 n'agituuza wasi yekayeka n'agita. So ensolo eno nnungi nnyo ate omanyi ng'olabye empologoma ekikwagaza empologoma bwe buwangwa bwe ebyoya byalina ku mutwe engeri gy'alowalingamu oba nakuba eddoboozi eryo lyokka lyokka lirimu fula empologoma ebyo ebimu fula empologoma buli bw'aba nga fulumye ng'ayingiddemu exhibit olaba enkazi zonna nga zikakana nga zimusemberera oba nga zikimanyi nti zirina defense. Letaba ye musajja mu gurupu yaazo musajja mulungi nnyo. Abantu abasinga baali bamanyi Kibonge. Kibonge ate yali mutonoko okusinziira Letaba bw'atuuse. Letaba mpologoma nnene nnyo enyirira. Kati saawa zino wetutuwe tumulisa naye kati nga mumulaba awo talina mululu gwa mmere era abakazi be babeera neki n'omululu gw'emmere saawa zino. Katulabe oba leero anajja okulya. Zara, Letaba, katusuulire ddala waali tulabe. Ndowooza olaba abaleka ne balya nga yebaagala kati ono ye Biza maama w'ono kati oli gwagoberera gwasinga okwagala ye Zara eri gy'agenda era ye buli waagenda nga Kibonge bwe yali nti agoberera Zara n'ono naye waakola ki wamu. Emirundi mingi tulaba ensolo ezimu nga zaasamye okumala ebbanga
netamanya kigendererwa kyazo. Empologoma bwe yasama bweti ebeera etegeeza ki? Empologoma ebiseera ebisinga lwakuba nti eyinza okudduka emisinde naye ate oba eyinza okulya nekkuta bulungi nnyo eba esa nnyo, etera okussa nnyo empewo, eba efuna mpewo naye era. Naye naddala ng'eva kudduka nga olaba embwa nti embwa weeva eri mu biseera byayo eby'eddembe newakubadde nti eba teva kudduka eba egezaako okukola ki? Okussa amangu ennyo, bakikola nnyo ne kapa nga kapa endala bweki. Omulambuzi biki bye yaleetaze okulambula ku mpologoma? Okubeerawo okwaleeta bba kiyongerako ebintu bingi. Teri muntu ajja muzzu kulambula n'atalaba mpologoma n'addayo nga mumativu nti yalabye ebisolo. Abantu abasinga 10 buli kwataano abatalabye empologoma abatalabye ebisolo. Kati awo kiba kyeyongerako nti omuntu agenda osasula ssente ze ng'azze wano mu zoo ajja kuba mumativu nti yalabye ebisolo. N'ekirala kijja kutwongerako nti tuba kati tuli beteefuteefu okuzaaza empologoma zino nti wababeerawo okwetaaga nti tuzizzeeyo mu nsiko tuba tusobola okukikola kuba kati tulina empologoma nga tezeezaddeemu nti lwakuba endaga butonde yanjawulo letaba bamuzaalira walala na bano babazaalira wano kati tuliva mativu nti kati ekigendererwa kyaffe okuzaaza empologoma tuzizeeyo mu nsiko kijja tuukirira. Kiwulikikanga ekitali kyangu. Kusomoozebwa ki kwe mufunye mu kuleeta ensolo eno mu Uganda? Kya bbeeyi nnyo kuba singa twali baakusasula ssente nga tugigula yandibadde nga omutwalo gwa ddoola z'emiliyoni nga 3.6 nga ddoola bweyimiridde saawa ya kaakati. Ate bw'ogattako nti oba twandibadde tusobola okuteekako flight egisitula okugya South Africa okugireeta wano zandibadde obanga 4,000 gwe mutwalo nga gumu n'4,000. Naye byonna byonna tetwabikola lwakuba nti tulina abantu be tukolagana nabo nga balina ekkuumiro ly'ebisolo nga lino bye tulina baagituwa bubi. South African Airways n'etuyamba n'egisitula okuva e South Africa paka wano. Michael Best Bird Park naye n'atuyamba okukola ku misososo ezimu ezaali zeetaagibwa oba okukola amakureeti ng'ago omuntu amusitulira kwe kugireeta wano. Bubaka ki bw'olina eri abalambuzi? Obubaka bwe mbalekera Munnayuganda enalaba Bukedde TV 1 mbakubiriza mbasaba nti mujje mulabe, mujje muyige, muleete abaana, muleete bajjajja n'ab'enganda bonna balabe ku bisolo. Era bwe balaba ebisolo bw'oba ozze n'olaba ebisolo tujja kubeera kyekimu. Waliyo kinene nnyo ky'ogenda okuyiga, waliyo kinene nnyo ky'ogenda okwezuulamu gwe ng'omuntu oba ab'omu maka go ne bajjajjaabo. Ojja bazuula bintu bye baakolanga n'ensolo ebintu bye bizikola nti bajjajjaffe ate baabikola nke mabega eyo. Ekyo jja kizuulira ng'ozze wano olabye ne ku nsolo. Njagala nnyo ebyobulambuzi kubanga bye bituleetera okulaakulana mu ggwanga. Ekituuse wano olwaleero tuzze kulaba empologoma ensajja nga bagiteeka mu zinne waazo, n'era nze kyenjizeemu olwaleero nti ebisolo nabyo birina feelings ng'ezaffe abantu. Abakulu b'amasomero mbakubiriza baleete bino ebibiina babintroducinge mu masomero ebintu bino bituyamba kuba waliwo abantu bangi muno batugambye bava dda mu masomero nga babiina nga babibeeramu so kati wano we bali at least bali bulungi bafunyeemu.
Nkwebaziza nnyo omulambuzi w'olunaku lwaleero tusobodde okulambula olunaku lwaleero ekifo kino eky'entebe muzu nga tulaba letaba empologoma empya eyatuuse mu ggwanga emyaka gyonna okuva mu gy'ensanvu egy'ekinaana kyenda nkumi bbiri ogenda mu zu entebe omanyayo bambi kibonge ekibonge yatuva ku maaso naye ne tufuna letaba ebyafaayo byonna mubiwulidde n'ensonga lwaki yazze wano ebyobulambuzi tetulina kubisuula muguluka mu mbeera yonna etusobola okubeeramu lambulanga ensi yo omanyi tino ddala Uganda Ekkula n'abaagiwaayo bamanya nti olw'okuba nti Uganda Ekkula ne bambi ne bagituwa wano ejje esobole ate okuba nti ezayisa ezaffe tusobola okweyongera okubeera n'empologoma olw'okubeera nti nno Katonda yawa Uganda yatweno okubeera Ekkula. Mulambuzi munnange bwetyo tusobodde okulambula olunaku olwaleero nga tuli ku bimu ebiwumbe ebikolezebwa n'emikono ebisangibwa mu kibuga wa Kampala byebadde tomanyi ke kamu ku bunyomero bwaffe nga bwetukutegeeza bwetusanye okusubwa nga tuli mu pulogulaamu yaffe eya Uganda Ekkula. Abantu bangi nnyo babeera mu Kampala kuno n'abandi okukijjangamu ekibuga kino ne bakitamu buyisi ne batamanya biki ebisangibwamu. Wano wetuli tuli ku luguudo oluyitibwa Kampala Road ku kizimbe ekitibwa Amber House. Naye nno ekyenkizo ky'olunaku olwaleero ky'ekibumbe kino kitugenda okutuulira olunaku olwaleero nga kijjira mu kanyomero kaffe ketwabategeezaako ketufuna bwe tubeera mu pulogulaamu yaffe eno Uganda Ekkula. Ky'ekimu ku ebyo ebibumbe ebikozesebwa n'emikono bye tutalina kusubwa okulambulanga ebisangibwa mu Kampala. Ekibumbe ekyo kya omugenzi Kawali Akaggwa. Omwami oyo yali omu ku yakolanga mu Buganda emyaka egyedda mu myaka egy'asatu emala. Omwami oyo Kawali Akaggwa ye yaleeta amasannyalaze mu Uganda era ye yasaba Queen owa Bungereza ebiseera ebyo n'amugamba nti nno beetaaga Uganda yeetaaga amasannyalaze era amasannyalaze agali wano ge twota gaaleetebwa omwami oyo Kawali Akaggwa. Kati ekifaananyi kino gye kiva okujja okukolebwa ku kitongole ekikulu oba ku kitebe ekikulu eky'amasannyalaze kiri ku Amber House kwali kwejjukanya omugenzi Kawali Akaggwa nga omukungu eyatuleetera amasannyalaze mu Uganda. Mu mwaka ogwa 2023-2024 abakungu okuva mu Ssekabaka Muteesa One Foundation bantuukirira nga baagala okukola ekijjukizo ky'omugenzi Kawali Akaggwa. Abamasannyalaze ne batuwa ekifo ekyo we kiri lino we tuba tukiteeka ne tutandika okukikola. Kyatutwalira ebbanga lya myezi nga mukaaga okukimaliriza. Mu bufunzefunze y'ensonga lwaki ekibumbe ekyo kiri ku Amber House. Bwe tutyo bwe tulambudde olunaku olwaleero mulambuzi munnange tubadde ku kibumbe ebimu ku ebyo ebisangibwa mu kibuga Kampala nga bwetukweza nti nno tubeera n'akanyumiro kaffe akakwatagana n'ebyemikono ebisangibwa mu kibuga Kampala. Tuyize ne tumanya ate era naawe jangu omanye kumanya tekuggwaayo. Bwetyo ninjagala okwebaza muganda wange Samuel nga bulijjo amani Kalanzi Bukedde TV omukulu mutyaba nkwagala nnyo John ate era bwetyo ne tugamba omukulu Ronald Kasirye naawe abala okukola byonna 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 ebisoboso okubeera nti nno bitambula bulungi nnyo kulwa Bukedde TV amani Kalanzi ne mbasiibula nti nno mweraba.